property eno eyentinda twateekawo obupande obulaga nti ekifo kino kikwatibwa kkooti ng'amateeka bwe galagira. Naye akapande ako baakajjako mu bumenyi bw'amateeka kye bayita mu Lungereza contempt of court. Era mu mateeka omuntu yenna aba nnyomodde kkooti, oyo yenna yenna anaakola ensobi ey'okujja n'ajjawo obupande ajja kwatibwa avunaanizibwe. You bring it. But I'm coming to your office. You give me some 40 minutes. Nzi jamu tauni mukameda chikama kumi asatu mbavuli mbaje bomi sembe. If you go to attach the property and you realize that there is an independent third party with an interest in the property, you should halt the process and report back to court. Ekigendererwa ky'abantu abo kwe kulaba nti etteeka kkooti yeesigamyeko terigenda mu maaso, baagala nti ebintu ebyo bye tukwata babiremese.